Kundi wemwe. Enaje. Kama kulaba kubutambi. Amadino peka. Kundi wemwe. Enaje. Tujeddwa omusezi ne gaali. Abamugenyi na gaali. Wakula bagenda na serekiro. Naye kino kye twalumbiddwa omwana Dora. Kino kye okulumbibwa attack. Beautiful Dora. Kati ene gye bakye kugamba bakute anaweya. Ye Dorothy. Sano kamilioni gwa imba ko Dorothy ya my dear. Ando liwe bamusima ka the return of Dorothy yen. Gwe Dora buli kimwe agenda kukikola. Ovanga ku mukyala nga ali lubuto nenga so shooting a video. Wakamulumbye ne mu ndongo. Dora buli kimwe agenda kukikola. Kati kuluno kachanga Bruno ya Bruno byani oyo omuvubuka kachanga yewanika. Ani amunyiza Bruno baby? Yani linyali. Bruno yani. Bruno baby. No, libame that baby is called Briella. Briella. Na mulingo kanu kana muli kafe. Naye omanyi mu bintu byonna mubamu ekirungi n'ekibi. Kakati omanyi ku nsi buli muntu yenna nti asobola okukola Dora kyakola. Kubanga omanyi nali awo ne bakwano bange nga tugamba because bambi tomanya when you're gonna feel bad kiringa kizibu kugwako. Naye nagaba bakwano bange singa munda banga lunaku lumu bweruti. Bina bakazi byamba ne bayi natandika postinga ku status. Mwena sosola ba status ajja bewe simu yange. Because you don't know when you're gonna feel bad to be pushed to post that. Naye andi kakati ate mu bulamu wano wetutuuse. Abantu ababi. I'm not saying that Bruno is that bad. Yeah. Naye abantu abakola ebikyamu batambulira ku nkola ya ne bwana nnumba tajja kutuuka wano. Kati ku nsi twetagayo abantu nga Badora. Twetagayo abantu nga omwana yagende Canada yani. Aliwa ina. Uncle Bini. Twetagayo abantu abo. Abantu abasobola okwefungulira naawe. Najja kati nga ffe obuntu obutugambira nti kyokoze kimala nga yaawulira tannaba. Mama bakutendera Simon wakabi omulala fu. Kakati Dora fe tulowoleza nti Dora kakati yakkakkanye kyakoze kiwedde ne video agikoze. Kati video kitegeeza tulina n'omukyaza ayogera ku video eyo yayitamu nga agikola. Mbalabanga. Tulina gizanya. Mbalabanga. Kakati kitegeeza nti kakola ki katandika butandisi. Kati mu mbeera eyo singa tufunayo omuwala omulala wa kati bana abakadde tubaleke. Singa tufunayo omuwala omulala n'atunyumiza nti obuto lwa myezi 3 okuva kati. Mukala gwe tujja okugalamiza. Kubanga Dora buli kimwe akikoze. Kati ne Bruno mukakati waye naye akkiriza nti kitalina kyaza kubanga Bruno abala ozali wa kabinyo yajja ne tufumira Dora kyakola. Bruno natwaga te yenti mulalu nnyo naku akayimba ke. Ne tugamba omuvubuka abera smart wati obongo obabutya tebuli smart. Tumwesonyo omwala kati aze kati kabavuganya omulalu ku mulalu. Mbere ngena kukosa kiga musiru nete kigwanirawo. Kati Bruno kyakoze ekibi kati weke kati Bruno leta nawe. Kakati balinga batamivu abali mu kadonga abevulunga bwiba. Exactly. Kakati anava mu kadonga ako Bruno ketumus. Naye kuno jangonga wemwedde nga Nawe mwana okukubira oliyimba gondi wemwe. Omanyi waliwo ebintu ebimunga tusobola okuwolereza abo. Waliwo incident yaliwo mu mawulire and someone was being too aggressive ne bamugamba kakana biki. Naye omuntu bw'akola ennyo ekintu ekibino oyagala omulaga kyekye kyataasa embeera eyo okukakana kye twagamba Bruno ke. Singa obadde wasirika tetwandituusewo wano. Twandituse ku luyimba. Naye walaga nti nowe fulo wakabi n'antagamba kuba nanyiiga kanyiza kaakavubuka. N'otandika kanamanye yako. Nga tebyanyuma kati kaba kulyemwe. Kati ne Dora naye wemwe Bruno wemwe oyagala masini girita makasi dondo bana abagende bwe mwatulekera Uganda tulyeno tufe sanyu feka nekizibu kyabe babyetekamu ebintu byaffe bagenda kola ki ate bana abantu ali werugwanga buli omako zetu tinga kubiri kugwanga lye mwagamba Uganda yabalema ambi embeera mbi muli ku lugambo lwaffe lukamula tugenda kujja kwogera ku bintu byaffe nga mwali kadize da mbyoga kwate musigala mawanga gwa mwogera ku Biden bana ye Buganda kumbuje kyakunywa kirungi nnyo nange bwe ngendanga mu bingamba nga kati kyali Uganda muga Uganda ambi ate muli ku Uganda muli ku camp ate oluseke bulujja wano nazudde Kampala nkyaliwo nnyo bangambye bwe rutero luseke omuntu akulira ku luseke omanyi we nagenda nakuba emitwalo nga 5 gokka ennaku wali eyampa ebibiri ng'emitwalo ameka 2 wano yampa ebibiri nga nkomawo kati 10 kyali wakati awo mu kkubo gambo era no lugambo lwe tulimu abantu basiima bupa
Producer no taso obani mugeme Buganda kumwicha cha kunyachi mjigene belinga atochi matundiro gonna akawunga ezingo mazo kutungula mu bankwano jo mazo kuumulamu mazo geyensi mu manyo geyensi Buganda kumwicha cha kunyachi ino kubanga atonyo gena matundiro gonna ojja kubanga okisangamu tabula pade services batunda taka tuli mu festive season je tugendamu kasa tuyingira ogwe 13 okwetekera Christmas ojjuka abawo kusala miwendo gya buli kimu mu bamu estate center so bakwe kunamba yabo yesimu yogera nabo mu abali ebwerwe gwangu genda kukomawo osolo kubanga wetekana no kola appointment bakufana bakulambuza no gulane proti nsonga nkulu nnyo Diamonds Pre and Primary School genda basanga buddo mu kimbeje batandise dokubanga bawandiisa abaana nabo mwako ogujja batandise daga kati gomuzadde yonna gyoli twenda owandiisa omwana mu Diamonds Pre and Primary School. Okay, Platinum Wellness Spa genda yoko weekend kino kibere ku to-do list yendeko banyigenyige ko magulu gano bakose ko exercise nyingo zino genda ko musauna genda ko mustima omuntu alabika bulungi skin abalabika bulungi oba banange oba skin yebonya bigayi I know emkoseze ensobi zonna bamuzaddemu abaana naye kata kyamanyi baalina Ndiye sikubanga bambi kigenda ekikola ku fashion ekikola ku scrub ekigenda ko musauna ekireka bulungi okigwamu olowooza kirina ssente kitandika ate okulya ezizo nange naye nga byewe byennyini so namwe abasajja as well as naffe tulina olabika obulungi namwe mutulabikireko bulungi genda kokole ku sauna steam genda kokole ku scrub facial and buli kimu services nyingi zibawa ku Platinum basanga balukuli nanganda road main branch and ali ku Otis Montel and ali Extreme Life Montel ebunga ku Zebra oyambukira Kyengulu enamberizo omusanzu omunana kinana munya 28 21 ye Fabulous Women Hypermarket semaduka gagade basangibwa ku Namirembe Road mpaka pieces bakibitibwa Park Mall bagenda kuba baina shopping rather baina ebintu kubamanga agenjawulo gonna name it kyonna kyebagamye manyi twesulanga bana Uganda anze kapasite ketaki yako engoye zetaki ezo zinkolera ngato ze China buli kimu buli omwe ina kyayagala byono genda bisanga ebyo weroboze bakola no ne wholesale in case wegatandika ku retail wegagula bintu mbungi byonna bajja kuba babikola baina ko restaurant ne bakery mu Park Empia ekizimbe Park Mall kale tutandike chap tutandikire ku mumwa update umagwe bakubyo weguli ogwo mulwadde omulwadde wafaga mulwadde awe twoge agenda akuba kubigere kuba of course yali mu yikubera kuba ku matu so kakati yatandise okukebera ku mumwa wawe kintu ekirwala nga olaba kigenda kuttira omufumbo ate bana benywegeze ababana kati okwenywegera it is part of the economic activity je bakola kakati oli akuba okutta emimwa abakoze teri mu mwamu kubegula bikabulungi na magezi sigenda kusonyi kuba naye nga betwo nyinde eringe yatikamu awo anytime from now he's kissing again kale kirungi is getting better ate kuva mwawe erinyo obaliso kati wali baliso boss biba birala so neka ndoza just kuyiga butaddamu kulwana no oyinza okubaga omuntu nga gwe toli mulwanyi kyetwe kyetolo kyogerako ku kkubo oyinza okubaga obadde tovugisa kimama oli n'akugwamu so oyina okubeera omwegendereze group kizo hanginga nazo bantu kibobeera nabaawo oyinza owone olumu ebizibu webityo kakati engeri gye guli ogwagulunga gwe mukube kati wabakisinga asokolayo gwa wansi kale tumusabira guwone kale yo Rickman kakati tusigale mu line bad black ina abanja soko twe bad black tambuza video eno etuke kumwamise ku Eugene yali asambira mu Uganda Cranes footballer tatingali Sabia mwamise ku Eugene obali mukano kwa Sepuya obali mama obali tata obali muganda we mugambe right now njogela with a respect edda twakozesanga mu mwana y'abantu manyi kati babajjeko DNA Sepuya Eugene am requesting you for a DNA gwene mwala wange Davina njagala DNA nga sibigambo so nkwetaaga nga nkyali mukakkamu ojjeko DNA kubanga nze sijjukira Kim that okufuna olubuto wabula you I remember you twadeting ogutali mulungi gumoba mirundi ebiri gumoba mirundi ebiri so Sepuya Eugene am requesting for a DNA nga abantu abakulu bwekaputula okukanuka video hit my email so Sepuya nkyakuwa ekitiibwa njagala DNA bwoba mumanyi Sepuya nga oli nnyina oli kitaawe oli anti oli kinjagala DNA ku mwalange Davina because you well know ebiseera mwe twedatingira mu one osobola obbibala n'ebiseera mwe nazaayira omwana so njagala DNA ate okimanyi bulungi tewakwesanga ekiri ate era okimanyi bulungi nali nkugambyeko nti nfunye olubuto byonna obimanyi nagamba nga nfunye olubuto ne nkugamba nga omwana muzadde buli kimu okimanyi so Sepuya I request for DNA test ekulwanibweko ne muwala wange ekyokubiri Kim Swaga bawulira nga toli mumativu naawe jangu bakoleko DNA after all omwana wadde tolina kyomuyamba so Kim Swaga naye oba owulira nga owekakasa omwana wuwo jangu badde mubakoleko DNA eyoku obugombe nga bwasusse mutusaasira olwa network ennaku zino amayengo gatotooganamu
So olwenkuba kati wawulidde nga kakuba ti omanya jengo libadde likoze libuuka kati libadde lyamaanyi nnyo akati mukulu Sepuya yonna gyali eno bamunoonya olwo pasiti etandika omanye buno the dead are not dead. Good. Diane, Sepuya kati akola mulimu ki Sepuya? Wewe akera mu miti. Oh yeah, now we has no chof. Tuli batu yao Seimunga. Nga bakunoonyeza. Ala omuntu wangu akabalooza agudde kugwa. Afike kufunye. Obo video obo bula bwe bulese emikolo gya 40s ejo. Ate wako inachokola. Wali walayira sigenda kuba mpeta ne kafuluma ogamba mama agasewo wano mama gwa era bagero kuba embaga balina obuzibu mama gwa mama gomanye embaga zivudde ko wabona gye manyera eva ku ka video kakati buli embaga nga relationship emazewo emyaka 10 nina bwina akakasa nti nno waliwo yali afuluma bakuzineza abakwefu nti simanya Yesu agamba bagamba Yesu agamba byefe tutambula byaffe kati wakati nga Yesu yabava nako mama la kujjawo kizanga katiraba yo mwana ye kitufu ye kati na yo manyi gwa ntegeera ku lutikko wallahi kogenda oyagala ki make it official na agenda kula watinga kinyama kizina gana ikale mpembaga mpe chapa chawa no akaja tunogonda osigala ngati ewaka oli mukenyi mama abana agamugende mwe bakatandikira kumwana mwe namugende mwe bakatata yasoko okuyimuka nega ne bwana Sepuya tukusabira bino biyite neka kati bad black emirundi mingi nyaza agamba Kimuswaga itata w'omwana ekiyinza okubanga Sepuya addagirangayo bwati kati nga takyagira ne bad black nayo ko ku snap yenga agamba Lukim tenu mwesiba ko itajukira pazi nga Kimu yarepenga mu raping tajukira kubera ko nayo ayo Kimba amutekawo nga kifaananyi Sepuya kutaasa makati nga ojukira oli omuzungu bad black yamusibisa jukira ebiseera ebyo bad black ambi muno yanoonya omwana w'omuzungu ebe na bad black abinyumya muno anoonya omwana w'omuzungu naye ate yali mu Kimu agenda okufuna olubuto nga lwa Lukimu olutagaba yadde ekikumi okero omwana agamba akaana nga tukalengera bulungi nti kumbe kaddugavu era namwevuma nnyo naye bonna abayise ku DNA ekirungi Kimu obaloza etata Davina era ye bad black ekimuluma Kimu abadde tawaye yadde ekikumi akaleminga ati omwana buli omu n'omusaayi gwe bannange season eyo nno mwakyekola nga bad black nga alina wiino kakati wa Sepuya era mulayini ya bad black oyita buli sanga omukwira ku simu n'omubuuzi oli bulungi olinamu ku kizibu olunaku lukya bukinga alina ekizibu n'akwasanguza kakati naka video soko mpeka video yako Michael mwali ne ba Benti Boys ne Chameleon obanze ndabyo obo ati ka video yako soko zeyo ajana asanga ba Benti Boys amusanyufu nnyo ana wancha nnyo ina ababuuzaako bulungi nnyo Michael naye nayagala oleeta omukono anko yabadde busy sakya tumukata omukono gumubeeko gugwe bana mwe mwagala ogira naye yakigenderedde n'omusajja yagolimezaawo gwaluddewo bambi Amiri yadda mnyogedde mbuga ngataka kudemu It does not make sense tushireke ekyo kina makuru tushireke Wala oli Adam nyogedde mbuga musajja lala awe tuogera kati sat kamini yada yamba kati enkuba we mukubirawo enkuba ahate kuba ayambadde pozi gama to ensiri mpitirivu nnyo government ya madaka timba ke ensiri no pusabo government property kamili leba jya agenda adya tusendo za Dubai kati agenze perform era mleko ne ku list ye UK by the way should yana jagenda obera host that's beautiful nayo namulabyeko aka yatuse e Dubai nayo endongo kundoza ku weekend eno Clever Joe yali ebiseera biri yakubako yalinyako ku nnyonyi nnyo yalinya yalinya so neruda motegeza abananga abawala be Dubai mwe muba mumuwa na abana bagaba bamu Beyuka be bagaba
kati toyogera agala nkulaga akantu kano abali ekibalume kibatte olaba omulimu gwe tuliko gye tuli eyo akati wano we tuli alwaki ataateekayo anedde ono yateekayo ono yateekayo ono wayiru ono yateekayo yateekayo naye baŋŋambye ekyabadde eyo batwakenzeyo naye kati baanamu abalenzi okyayi mukola okusinga abawala emirimu gyaffe gyonna mugiwambe tetukyalinawo kajjoobu so twagala obabuuzaako era kati ekintu kinyuma bwe kiti omuwala omunauganda olina okubeeramu n'omulenzi wo ng'alina amulimu kuba kati ffe tetukyayinza so bannayuganda mwenna nga mwafumyeko mu uganda tubabuuzaako mugyebale how are you doing thanks for the good job banna ebya Lilian mbabazi mugoba mu nyumba bituufu naye Lilian waba talina ssente za nnyumba gy'asulamu waki tagenda mu gy'asobola si mu bubi kituufu si mu bubi kubanga nawedde emitwalo 7 nyingiko mitwalo 7 ziyinza kuba zisukkawo bamubanja miliyoni 2 mumeka ezo sente nyingiko naddala okitegeera per month is 1.5 naddala nga family ne management yali mu biseera la radio waafira balema okustreamlining engedi radio gy'asobola okusigala ng'akola sente ne mu bufu okitegeera kyagaana kati ekibuuzo oba ogenda zijjawa kati ye Lilian ye ng'omuntu abanga si ku baana ye talinawo avenues mwafunira sente za renti must the money the father have provided era waba tanasasula esiza talina bakola kyeyo kugundi eyo kuba naye abeerayo nnyo kitavayo n'agenda n'akola eno gye babeere n'abayimbi gye bakolera amaka ku federation twagenda kujunwa naye kika nesente za fashion kati zijja ati kakati baluddeyo nnyo nera milioni 9 ziweredde ku federation yes teziwereddeyo naye omuntu banaye mbabuulire yagenda mu efforts za kugezaako kunoonya kaki kasente teyayogera teyabagamba ate babagambe bazijja noze yagendayo nga bayimbi balala bonna bagezaako balowooza nti basobola okuvaayo egezi naye nze ndowooza radio ekisooka alina projects ezikola naye ensobi gye basobola you people let us kick into reality Uganda abayimbi baffe bangi bakoze ebintu bingi saa zino tetwandibadde kubanga twogera ku family ya radio in that manner naye amazima abayimbi batusinga obimanya naffe kennyini eno gye tuli mu non-celebrity life gye tulimu bakitaffe baafa ne baleka bamama baffe n'abaana abayitirivu 5 ku 10 n'amanya kati omusajja afudde bamba bagoba ne mayumba batatafu n'amanya kati alina kusinziiranga mukyala kufata abadde yali mu nnyumba omwami we gyamuzimbya ne bagimuwa munakwata abaana 8 n'abayingiza akazigo ka mitwalo ago n'agenda mu katale n'atandika okukola. I'm not saying that is what Lilian oba kugenda mu katale. Yes, yali yasawa ya kuzibuka maaso bw'ofiirwa omuntu abadde akusupportinga ne woba mwana kitawo n'ennyoko bafudde gana amaziga ganaazaako maaso kubikkuka kati nkuze tebigenda kudda ku ekyo. Naye ekirala I think omanyi mu bayimbi abafudde wano abakoze ebyamaanyi ebyannaggwano radio ayinza okubalinga mu kyakutano n'okukkirira nate mbayimbi abasinze okubeera favored nga bavudde mu bulamu obwensi nate radio yakulembedde naye family ya radio ba misusing omukisa ogwo twandibadde tulina radio festival ebeerawo buli mwaka ng'abantu bagijjamu naye family omanyi waliwo ebintu ebimu omuntu omu ng'agenze bimukkiza nga kakati kiyinza okuba Wizo alina bino wano kubanga ekisooka temusobola kuserutinga radio nga Wizo akyali mulamu n'atabeerako kakitegeeza nti family mwalina okusooka ne mukkiriza nti kakati Wizo gwe tusigazza his 2-in-1 gwe tusobola okukozesa okwachivinga buli kimu radio akyalina ebintu ekyasobola okukola ssente naye amampa ati no maybe n'obutamanya kituufu kyakola Lilian gendo kolerera abaana b'omukyala kati ate Lilian yandibadde abeera wakati w'ebyo ate katafaayo osanga ati singa yabadde wakati wa family ne side ya Wizo osanga yandibadde ajjamu ekyama kubanga ati yalina abaana ab'okulabirira ate maybe yali mu Uganda talina direct income kubanga maybe twandyagadde abaana ba radio bakulireko mu bulamu tatabwe yali abategekedde naye tojja bufuna bufunyi ng'oli waka weebase walina obbaawo ekikolebwa kati Lilian obanga oli abaana balina otambuliramu obwo obulamu genda onoonye taata waabwe yabalekera obichampioninge si mu kulwana in a better way abaana babeere mu bulamu bw'oyagala bakuliremu nga tutandika bad discussing and somebody mbago ba mu nyumba bakola bitya